ono mwana gwe wazaalira eri ekiku kye. Taata wa omuwulizaako kati. Taata we bukyanga nkomawo twamukubira nga tukomyewo n'atugamba kaalabe. Awo we nakoma naye tetumulabanko naye tatulabangako. Kyali ekiro kimuwa ekiti nakukozesa. Teyaddamu nakubyogerako. Nagenda okwesanga nga already nafuna olubuto. Emyaka olumusi gyali gigenzeemu ebiri. Kati nga tomitinga na muntu yenna nti oba ki oba ki naye olwo lunaku lulokaloka. Kajjuka tewaliwo protection tokozesa family plan bwe mbeera nga kyampisa bubi. Kyampisa bubi kuba natula n'ensiriikirira. Nebimukutegera naye saasooka kyogerako n'ensooka n'enkireka. Yangambye ekigambo kimu nze nina abaana bangi. Ate sente ze nfuna ntono siyina buyambi bwe nsobola kuwa. Okuggyako yiiya ogyemu olubuto olwo obuddeyo ewammwe. Naye kati nga onina kukola nnyo. Abadde agamba nti okola 6 hours a day ng'olina kunoonya mirimu gya 10 hours a day plus. Nze ng'ebiseera ebisinga nebakira ku panali. Nze nesasulira ennyumba, nze nesasulira medical bills n'ogenda ku check up, nze negulira emmere nga buli kimu nze nekyenoonyeza. Omwana ono namutuma Anshin. Ani? Anshin. Anshin. Lwaki wantuma Anshin? Bikitegeeza linnya lyabaki? Anshin mukyalo oyo munakenya yambeererawo. Ani yalwala yafuna brain tumor sort of nafuna ekizibu ku mutwe. Nayogezaako okumujjanjaba naye unfortunately logo musanvu gwali gugwako. Nafa. Omukyala munakenya nafa. Nga ye muntu gwe tunuulidde gwe nnina buli kimu yakuwa amagezi kola bw'oti kola bw'oti. Kati tatuna bana kuva mu lockdown kyali mu nyumba. Natufaako. Yayina abaana babiri nga balenzi. Ani wafa oja nasirikira we nti neŋŋamba kati nkoze ntya. Omuntu gwe mbadde nanga menta wange buli kimu kati ate nayandeseewo anyimirirawo kati ate nayandeseewo. Sina kye nnyinza kuddamu kukola. Buli kimu ne kinemmerera. Kwa buli omu yatunulanga n'akaba n'agamba kiri ogenda kumala kooti. Omuganda wakoleseewo. Nayita mu kiseera ekizibu ze kenyini nange ne ngamba basenga nfudde n'evaawo. Programu eno kutuusibwa ku Ziwa and Sons suppliers w'ebikozesebwa mu kisenge ng'ofuula ekisenge kye eky'enjawulo kirabike bulungi gula amasuka amalungi bed cover duvet mosquito nets towel ne kalonda yenna agwa mu kkowero basangibwa ku mukwana kedi n'ennamba y'essimu weeri wansaawo Sozo Properties agula ebintu ebikozeko eby'omunju restaurant gym saloon nga bikyali mu mbeera nnungi genda ekireka Kamuli Road oba mukubireko ku namba y'essimu gy'olabaawo RPX Tire Adhesive and Grout eri ayagala okusiba tayo ze zinywere mu ddiiro ku lubalaza mu kisenge oba mu kinaabiro oliwa ddwaliro oliwa kedi oba ekifo kyonna kyoyagalamu obugumu obw'enjawulo olw'ekirungo ekiteekebwamu amwetaze genda mu hardware ekuliraanye Seeding Tire Center ku Salama Road kosa n'ennamba z'essimu nga wuziraba wansaawo ku screen yo bakubireko tojja kwejjusa Mariam Masa mukyala muyimbi mukyala muzadde afayo nnyo eri abaana alina music mulungi atabuulirira genda ku YouTube channel Mariam Masa obere nga tofuna obuyimba bwe obw'enjawulo n'obubaka obubulimu nze lujja omulungi atraba nkubuuzaako n'enkubaza okubanga ogobera programs of ez'enjawulo yonna gye musinziira okwetoola ensi yonna mbabuuzaako era ne mbagamba nti mukola kya muwendo nnyo okulaba nti mutunoonyaako naddala mu abalina emboozi ez'enjawulo ezimu mwagala otusharingira ati ne mbiranga mujja ku platform wet ne mugamba nti lujja emboozi yange eno ndoza yali tuse ku bannayuganda mu mbeera yonna yonna gyebefaananyemu okulaba nti tubaako engeri gye tugifunamu either mu by'okuyiga babirawo okuyamba olusi ne tuyamba babirawo okuwangana amagezi ayere ne tubirangira nago tugeewa so olwaleero omukyalo ono gwe ndi naye maze ebbanga nga nnoonya ku ssimu ng'agamba nti neetaaga okubanga naye emboozi ye ngifuna yaakadda okuva e Saudi Arabia waakadda okuva e Saudi Arabia so ng'era aŋŋambye nti ayina emboozi gy'ayagala okubeera nga bannayuganda ebatuukako mu mbeera yonna nga wetugenda okubeera ng'ate tugifuna nsanyusa okulabako nange nsanyusa okulaba ssebo weebale kwefaako kitiibwa kya Mukama okusookera ddala abantu ebiseera ebisinga wagamba nti nnyina ekizibu oba buli waalaajana tuba tumanyi nti aba mu mbeera erabika obubi esembayo
Ulwaliro gwe embeera gy'olimu n'ekyofaanana oyinza gikuusa kuki? Embeera gye ndimu olwaleero ndowooza akabanga kemaze nga nkomyewo. Nti nkwezezza omwezi okuva lwenakoma okuva e Saudi Arabia, naye nga nange bwe natuukira buli muntu yali nga ndabako ng'akaaba amaziga. Nga buli omu akutuna n'agamba wabaaki kiki, naye newaddemu obudde ne nejjanjaba ne mpummulako. Ndowooza kwe kulaba nga azzeemuku okuba omuntu. Nenfuna ne feeling eri nti kati ndi waka. Okumanya nti oli waka kyongedde ndowooza okumpa obulamu. So kati ekifaananyi kyo kwe kukyukamu. Kwe kukyukamu naye ng'ekifaananyi wenajjira kwegamba nga oli yakutunulira nga takikkiriza era kati bangi bambuuza nti at least waliwo kunkyukakyuka era neebaza Mukama Katonda kyasobozesezza. Kale tutandike n'okubuuza ku Bannayuganda ng'era w'obeeyanjulira. Balamusiza nnyo bonna mfollowinga Lujja ababeera ku platform eno. Amanya bampita nankunda Harriet Shila nga sinzidde wano ebulenga wansanze naye nga mbadde Saudi Arabia okumala emyaka mukaaga. Emyaka mukaaga? Obadde okola mu kiyumba? Mbadde nkola mu biyumba. Si kiyumba kimu naye mu biyumba eby'enjawulo. So mu myaka egyo omukaaga wagenda olinyuwalinga contract yo oba wali ogenda otapinga mu biyumba eby'enjawulo banno bakusomeramu jangu? Kakati emboozi yange era ndowooza nja kutandikira sijja kutandikira ku nkomero naye nja kutandikira ke mabega tinagenda era nange ng'abakyala abalala okukola maidi ne ntuuka mu kiyumba ne nkola mwaka mulamba n'emyezi gyali ng'ebiri naye tebyali byangu. Embeera yankaluubirira nnyo. Emyezi omukaaga egyasooka etaano basooka ne bakuwa like welcome ako nga embeera eryawo naye ebbanga eryaddako bakama bange baakyuka. Okusasula ne balekeraawo ng'okomplaininga bakukuba bw'ogaana okukola bajja kukuba kwegamba embeera n'ezibuwala n'entuula ne. Kati katono nnyo gwenge yali agenze okukola ate ng'ogaana otya okukola? Anti kakati nga tebansasula. Okola omwezi gumu ebiri esatu ena nenda banga kisusse nengamba kati kanikala kaseemu ebyokola mbireko osanga banakyusaamu. Ndowooza ki kyabaviirako okulekera okusasula? Ndowooza ekiseera kye nali maze nabo nga kuba nze sitera kukaayana na muntu nga ndi mukakamu nnyo. Naye Mukama wange yatuuka ekiseera omusajja nga ye agamba ye yatuuka n'angamba nti w'olituukira okudda ewamu wendikuweera ssente ze nkuwadde ezo zimala. Kati siina ssente mpaka ng'otuusa okudda ewammwe ng'emyaka ebiri giweddeko. So nga wakatambuzaako kontrakiti y'emyezi etaano? Emyezi etaano gyokka era ze ssente ze bankwako. Ogumiikiza omwaka mulamba n'emyezi emirala nga musanvu? Nga wubuli bulengamba bwe nga kye baŋŋamba. Kati nali ŋŋenze mpaka mwaka gumu naye nendaba nga kyampitirirako kuba ndi maama nali ŋŋenze kukolera baana bange nina obuvunaanyizibwa nendaba nga bigaanye. Nengezaako naye nga sirabawo nkyukakyuka yonna. Nengezaako okubirako embassy kubanzi nali ŋŋenze nga siyina kampanenti y'entute just nga bakugamba nti waliwo omulimu biki ne bankonnectinga ne ŋŋenda. Nengezaako okonnectinga embassy ne bangamba tetulina kye tusobola kuyamba it's between you ne mukamaawo. Mukugenda tewagenda na kampani? Saagenda na kampani. Wagenda otya? Nze nafuna mukwano mukyala erimu na Kenya mukwano gwange. Ye yankonnectinga. Nangamba, obo yagala ogenda kubajjukira Bannakenya we bali basoose mu kintu ekyo bo baali bakimanyi more than Ugandans. Kati that was 2015. Nangamba, nsobola okufunira ennyumba balungi n'ogenda n'okola by the way nalinga njogera nabo era mu kugenda nagenda ndi mugumu nti nali nkommunikatinga ne family direct era buli kimu ne bakinsasulira saateekamu ssente nengendera ne ku Emirates ne banoona ku kisaawe bo. Kati that welcome period we yagwako ndoza ne bagamba ze tukutaddemu zimara. Ne ze twakuwango jya zimara kwe kukyuka bwe bati. So tuka tufuna buyanja. Nagezaako kuba amasimu naye ne bigaana. Kati omwami lwe yankuba enyo ayina lwe yankuba n'enjira muno n'enfuna. So mukulinda linda contract gwe ko mwali muno kukuba. Nga olwangamba sigenda kukola olwaleero at least munsasuleko ku ssente. Nga omwami oyo Mukama wange ajjayo kana akagundi k'okumutwa kaka black. Nakuba. Natuuka n'engamba ye kiki nafiira wano kangume nkole paka lwenaddayo. Naye omwaka gwe gwawera n'emyezi ebiri n'engamba
at least impanise kudda waka obani no basina nemba ko tesetese kudotya mungerichi kati bona bagamba mfiridwa njagala kudda waka temumpa sente wabula munsasulire ticket nkolechi ngende nzire waka nebangamba tujja kulaba kati wayitawo wiki era omwami nga talina kyeyenyeenya kati mu sente ze yali ngampa nali naterekako sente bwa emergency ngambuyina mu zalinga lusanvu already yal ngambuyina nenda banga kinsuseko nembukwata ne mugamba buno busente bwe nina mbulamu bwange kuba nali siina simu nga siina communication iyo na family nga nina just ka black phone yaka katono naye nga sikirizibwa WhatsApp sikirizibwa like internet kati ne muwo lusanvu ne mugamba nyamba onsasulire ticket nzire waka nafiridwa abana bange babona abona nenkaba nengamba sigenda kola ne negalira mu room yange kati we negalira mu room nagenda yakoma we kiro nampe binamba sabitegera ne mugamba zina namba zompa desi za Western Union nangamba byo bye bampa desi sisindi ka sente wamwe go manyi nembe tunulira nganda babiona adjust alinga nsirwa zo busirwaza ne nsirika ne nchita oluvanyuma ne mugamba sente tezagenda mpa sente zange kati atene tufuna lutalo olupya lwa kumubanja sente ezo nakera kumacha nensiba ensawo yange nengamba sigenda kudda mukola mpa sente zange zenakuwa obo ntwale ku polisi sikyayagala omusajja yasirika busirisi n'atambula n'agenda kati bwagenda ekawungeezi najja nangamba tula motoka ngenda kutwala nentula motoka n'abaana be ne mukyala we n'atutwala ewaabwe w'omukyala nangamba linda we nafuna sente nja kujja nkunone ogende so akujja maka woli akutwala saidi y'omukyala n'omukyala twagenda naye kuba yayina abaana basatu kati nga tubeerayo one week bwegwako nagano kola waliwo omukozi mu Filipino ne mugamba naye nkubuulire nina okuvaawo wano biganye tebagenda kumpa sente nangamba omno madamu kale ono yali mukozi waabwe wewaka nangamba abakozi bonna bamuddukako buddusi tabeera n'abakozi kuba tebabasasula baba bayisa bubi nangamba ni wano waliwo engo yabasinga bazirikawo wano ne bagenda nenewo bbanga ki Ayo je twagenda twabeerawo one week. Nayo mazeyo mwaka gumu one week. Twali tukinga bagenzi okukyala kuba twali nali ne mukama wange omukyala n'abaana fe yatulekawo obulesi bbaawo. Kati nakera ko makyera olumu ne ngamba sijja kukola. Nenegalira mu kisenge kyaffe kitwali tusulamu. Ne ngamba sigenda kola omukazi nampita ndera abaana nkole ntya nagaana. Kati nakubira bbaawo essimu. Bamukubira essimu n'amugamba ntulugonyiza abaana nkubye abaana simanyi biki biki saabitegera bye yamugamba bireka byali bingi kati omwami najja ekawungeezi sawa zaalinga bbiri za kiro nangamba jangu ngenda kuwa sente zo jangu tugende nefuluma bulungi nnyo ne tugenda ntuuka mu motoka nangamba tuula mu motoka ne ntuula naggala wenzigize motoka naziruukinga ate nga yali kubukwa naye yapakinga wabweru wa gate natandika okunkuba nangamba onswazo otya ku buko onswazo otya mu bamusimanyi biki nayomba lwakyo tulugunya abaana bange biki yankuba nnyo kati nayongezaako okuba enduulu nga sawundi tefuluma olwokuba nti emotoka zaawe ndowooza ziina this gundi iyo proof nga ddoboozi terifuluma kyenakola sinawoga nagezaako okuwogana naye nga sifuna buyambi kati oluvannyuma ennyo sezaala we ate kubanga yali alaba ekyali kigenda mu maaso wabweru ku kikomera kuba beera ne cameras n'afuluma najja alaba ekigenda mu maaso bwe yajja ono n'amulaba ne yeekanga naggulawo enzigi z'emmotoka kati bwe yaggulawo nze nafubutuka mu mmotoka wabula ne gye nali ndaga saategeerayo nadduka buddusi nga simanyi gye ndaga naye nga nkuba bukuba enduulu omusajja n'angoberera sezaala we n'angoberera n'angamba jangu twogere kati oluvannyuma nnyo nagenda okulaba nga ne gye ndaga sitegeerayo ne kye ndiko sikitegeera n'engamba kankomewo okubeera nina okufuna obuyambi nenyumirira najja n'ankwata ku mukono n'anziza emabega n'angamba ne tutuuka awali mutabani we oyo n'amugamba lwaki okoze kino biki ne boogera omulwala busaabitegeera kati oluvannyuma yamugamba kwata omukozi w'omutwale omugyewo wano kiri haramu tokolera kikyamu mu maka gange wabeerawo ekizibu kyonna nze ndugwamu twala ki omukozi we simwagalawo wano sajja nangamba nengenda mu nyumba nenkwata engoye zange nenfuluma nanteeka mu motoka nanzizaayo ewaka ate ng'omukyala tumulese emabega kati omukyala we tumuleka emabega awo saasulawo
Nanzi jawo, nantwalewo omukyalo omulala, yayina omukyalo ogwokubiri. Mm-hmm. Tutuuka, nangamba toba kocho yogera. Bila madamu wakubuza mugambo vuwa mama wange yedda mamu. Mm-hmm. Toba kocho yogera nchubadu okora wange. Nisirika nengo urumi gwendi mubu amanyi. Mm-hmm. Kati ono mukyalo ita ina banya. Mbana, just ngali mu apartment. Nentuuka wo neneva ka nensula wo enkero mukyala nambuza chichi ngoli ngo omulwadde kye kikuruma nemugamba ndi mulwadde ombiri gwa naguma nambuza wabadde ki nesoka nsirika nekyo omugamba naye oluvannyuma nagamba I have to open up kwa nalaba yenga ali ngo omuntu mulamu kwa namugamba kujja kugera ko ne family yange nampa kusimu ye nekubira ko abantu bange simu nemugamba je ndi ndi mulamu naye nga banonya dane bakowa bagezeza ko buli kimungu nga banyize nafano okufasiriwo Mchana na mpe simu nengenda ku WhatsApp nemba weleza ako message. Awo nebaguma. Nemba gamba jendi na ye mbeera yo simanyi. So ogendo fune simu oluvanyuma lwebbanga eddene nga ze namba za bukyazi ino zijjawo. E namba yantu wange nali njiina mu mutwe. Kuba nali ndudde naye nga mbadde naye ebbanga ddene. Kati oye namba gy'okwata mutwe nga yo nga sesobola kuva amate si ye muntu akyusakyusa enamba. Era n'okugenda ye muntu yalinga amanyi buli kimu gwe nagambako buli kimu. Nemugana ye mbeera enzibu walidde nkoze ntya. Nangamba anedda ali abeera kibuli. Nangamba agendako ku embassy. Wane kololo bandagiridde ku embassy y'Abasaudi. Njogereko nabo tulabe. Nemugamba kale kangumiikirize. Naye ekyo nekyetaagisa okuba kwene namba y'ono mukyala. Nangamba kale kati wayitawo olunaku lumu n'agendayo n'abannyonnyola. Ne bakuba n'okkuba essimu. Naye nga sikwata kuba omukyala yali musomesa nga taliiwo. Kati oluvannyuma ennyo ne banfuna ne mbagamba embeera gye mpitamu ne bangamba tuwe namba ya mukamaawo ne mbawe namba y'omwami oyo oba amukubira ne bamugamba either mutwale ku poliisi oba mutika akomewe waawe kuba famiri ye yazenge munoonya te tukizudde gy'ali mulamu n'abagamba kale naye we yajja olwegulo kuba bamukubira taliiwo we yajja yangamba ne bw'onookola otya ne bw'onoolaga wanze nina okusalawo ne bw'ono okubira embasa zonna n'ozimalayo ne bw'ogenda ku poliisi era bajja kukomyawo wano ne looza omusajja ono ekigendera kyali ki okutulugunya nga tula nti abaali bamwetolodde bakyala be ne sezaalawo ne taata we bo baali ng'abalabika ng'abantu balamu lwaki omusajja ono yatagetinga ng'okutulugunya ye yayina kangambi yayinangamu mentality ye ng'omuntu ng'ayinza oba okwagala okufuna relationship naawe oba kwesa kwa inesira kyanga manga ko ojja kunkola ko massage wana wabera wano mabi kibiki biki ne mugamba ze saji akola massage simanye bakola massage kiri na haram kuwa ino omukyala kati mbese awo nga nakajanga muntu mura munyonyonyo wambuzo yagara ya time yavugira ko nabe wa mukati otani ko kunyumiza ze mboza massage ne mugamba sisobora kuba ni nabana ndina mukazi mufumbo sisobora kati awo yatandikira okuchuka naenze ne sechi wabude ne ngamba ah kankole maleke bangali yange ngende nkuvire na yeye kati ya weya mbira namanyira nti ono rwacha ganyo okumpa sente kubanda uzanganyo okuwuliriza ki kubanga ebisere bisinga oluma manyo okuzuka ngo budde bucha inatura wo mudiro na mpita ndetera chai tura wo nyiga wano guru kumanya ne mugamba sibye na jokora nene emirimo ejo okora kati ya weya kandi kiro kuchuko okufukira nnyo dale ensoro bwatyo naye nganze sinza nganze siki wa budde manyi kijja kumala kigwe nkole ki muvire nga simanyi tembere genda tuuka ebijjo kutuuka kwecho kati wembere wono omukyala nga mazo communicatinga nabo aba embassy kye yabagamba si kye yakola naye yajja buzina ngamba ne bwono okola otya kikuta nze manyi it's between me nawe ne police ina kye sobola kukola kati nenzira mu nekubira anti ne mugamba ne bintu sibya nga bwe tubirowooza naye maze ko ntya kati nali sina mikwano sina connection iyo nanti nyinzo okwebuuza ko nkoze ntya ndi bwomu wakati wange ne Katonda wange kati sine sirika anti nangamba nemba se yagambye tebasobola kuyamba gwo you know kweyamba either furuma ogende ku police oba furuma ono nyo obuyambi wachi wabweru naye bwo ono sigara mu ndomo tewali ina right ya jawu wete wali right right mu questioninga kati chiri wakati kwetasa awo nakakana nenzikiriza chechidako ningamba chechidako kati nasalawo kwata mu kyalo ono burungi mukyala we namba 2 kubagurudde gwe nali naye kwaye yali abera jidda naye nga abera mu Riyadi season y'okusoma abaana kwaye yali musomesa kati nga bawumura abayi n'okudda yeri makage wanabera wo just during working time naye namanya nti tamu wene gwako n'antwala eri mukyala jidda
ate bijja kuongera kuononeka banne yongedde yo mukyalo nenga boto swa basharingira konti omusajja wa mona laika alimu embera yokunjagala aa wondagenda okulaba kati oluva nyume nnyo kyemba desigambia omukyala namale nempera open naye ne mugambo laba bino byonna byene byantuseeko okunkuba babaye yankubye nambuza kijja kitya ne munyumiza ne mugamba je nabadde nkola ewa mama ni ewa mama rimu ne mubulira nabana nangamba kati wena mubulira byonna byonna na sinangamba na yesirika kanuso kenda ba reaction ye kichazako mwanze namugamba tere yangendesa wanonga ngamba akora chi anzizayo wafe naye atenda balinga sibyaliko simanyi kigende erwa chechi ko mchalo yaina akawuntu ndoza ko kusoma ako nangamba kanso kenda ba reaction ye yangulira eddagala nangulira panado nangamba gobera wosirike naye wenafu na sente nze njja kuwayo ku sente olabe konse kale nensirika kati omwezi wegwagwa kongo mchala akera nagenda nasomesa nakomawo naye nga tamunyega era yangamba kutoba ko kyoyogera gwe sirika toba kwenda kumulaga nti oyina kyewangambya nange sina kyenge namulaga ti ki oyina kyewangambya kati wayitawo omwezi omukyala nakwata sente riyalo 10 na rumpa nangamba guno omusaala ngu kuwadde nzi kuwadde ng'omusaala gwo nze nganze ebbanga lyomaze nange nangamba kuba sirabawo kizibu kyona naye sagala kubiyingiramu tebinkwatako kati bwampa sente ezo nengamba alhamdulillah nyinza okufuna wentandikira kati nga nina kunoonya simu naye nengamba omusajja we namugamba nti ngulira essimu era jazzitwala tajja zimpa wenagamba omukyala ngulira essimu ayinza okugamba ayinza okwegamba ate okumanya nti ona ayinza okuneekyusiza nesooka nsirika naye oluvannyuma omwami yajja nga n'omukyala we waali nemugamba mbadde nsaba kufuna ku simu ya smartphone njogereko n'abaana bange mbalabeko kuba ebbanga lyetoolodde nangamba kati ze samugamba nti bampadde ssente oba nina ssente n'omukyala talina kye yamugamba okujjako yangavugambi waliwo essimu ewakeeyo njagireeta njikuwe naye ojja gikozesaako katono omale okole ki oginzirize konze tewali buzibu kati ekirungi we twali waliwo free wifi okubaza ali apartments nga balina open wifi kati oluvannyuma yaleeta essimu n'agimpa nangamba ojja kubeera nga ogikozesa jasi kwogera n'abaana bo kati ye teyamanya nti olwedde omukyala nabye namugamba oba kife amanyi programu ze nensirika kati we yagimpa nengamba okwe nenzigulawo ki WhatsApp nentandika okucommunicatinga n'abantu nenzirayo ate ku namba za embassy nenoonyaako ku webusayiti yaabwe kati ngenda ku webusayiti nsangako ennamba kwaliko omwami era famire nga banoonya omuntu waabwe nga yabula nemuweereza meseji nemugamba omuntu gwe mwalimu noonya mwamufuna nangamba ye twamufuna naye eyo yavaayo nemubuuza nkoze ntya nga noonya buyambi nze ndi mpita mu mbeera bweti ne bweti naye nemereddwa nangamba simanyi kyenyinza kuyamba naye embasa tesobola kuyamba okujjako oyina kutoloka batolokeko nemubuuza kati mbatolokeko ndagewa nangamba nti kati oyina kunoonya connection olabe ng'ovaawo so okyekiddakoawo kuba njagala tufunza emyaka gino omukaaga kati wangamba ekyo nengamba we kayina enamba gye yampa mwami yali driver naye ng'akolera jidda ye bwampa enamba eyo nangamba kwako ku namba eyo munayuganda driver naye akolera jidda naye asobola okufunira abantu abakuyamba omwo era namwekwata nnyonyonyo nemubeerako nampa enamba z'abantu abali mu riyadi nangamba ojja kufuna sente bajja kukuggyawo bajja kufuna ebakuteeka otandika okwenoonyeza emirimu otandika okuhasolinga gwenga gwe nembuzo okuddayo nambulira system y'okuddayo ogenda ku embassy oba ogenda ku poliisi n'abinnyonnyolamu nangamba leo ekikutuukako kyonna kati oli ku lulwo nengamba oke kati bwambulira nensirika nenfuna connection ezo mwami nenjogera nabo nakeera ku makya nnyo ye Friday nga mukyala yeebasa omwami yali taliiwo ng'olwo bamaze okumbulira kyonna nentambula nengenda nenziruka nevaawo ne bantwala bwe banzigyawo anti bo kati banyina okumanya we bakuteeka kuba babeera n'abantu be bamanyi abasuza like abantu abadduse kati ne bantwali omukyala yali mwana Kenya wantuuseewo omukyala mwana Kenya nangamba osobola okubeeraka awo naye woba oyagala okusindika ssente woba oyagala okukola ki ffe tulina okuyamba nengamba kale naye obeerawo kukuumirawo banga wookola nedda obeerawo osasula renti olina okwegulira emmere kati gwobeerawo nga kusulawo obusuzi ye kyakuyambako asobola okunoonyezaako emirimu y'omukyala n'akunoonyezaako ku mirimu naye ng'olina omumusasula kati nengana nasangawo ne bannayuganda abalala ne bana Kenya ne tubeerawo naye ng'embeera si nyangu ng'embeera nzibu kati oluva wenabeerawo tewayitawo bbanga ddene
Omwami oyo kati nze gwe nali manyidde. Yansindikira, njagala kunsindikira sente, njagala kungulira kino, njagala kunkolera kiri biki. Nafuka mukwano gwange. Kati bwafuka mukwano gwange, nali mnakamala period yali ntono nnyo. Nangamba nedda, nsobola okuyamba, nsobola okukola bwenti, naye nze kye nali simanyi nti yali atekinga just advantage. Ngira simanyi kikigenda maaso awo. Kati ngenda okwesanga nali wa kugenda ku mulimu ne ngenda ku mulimu nga yantwala ne good bouncing. Mukunkomyawo teyankomyawo wane waka. Yangamba ani na wala ngenda okutwala ojja kubeera ate bwalungi wasinga ko neno gye mubeera mu ki mu biyumba byamwe. Ojja kuvaawo ogenda okole njja kufunira emirimu. Waliwo n'abalala abasulawo. Naye ate mukuntwala we yantwala wali walala nnyo. Kati okutuuka awo we nafunira ebizibu. Bizibu ki? Omwami akutwala wa? Ye antwala uwe gye yali abeera. Mu mbeera y'okuyamba okuwa okutwala ku mulimu yakutwala waka? Waka we yali abeera kuba basuuza kuba yali avugira famire ng'ayina luumu ye nabiki. Kati nangamba oba toyagala kwatagana nange. Kitegeeza ogenda kuboola emmereddwa. Kati nga siina be mmanyi nti bano oba nzire eno oba nkoze ntya n'ensirika. Nendowooza muntu munnayuganda munnange tewaliwo nnyo kyabulabe ky'amaanyi kiri awo. Naye by the end of the day onkeera okudirira nga ye amaze okukola bye yali ayagala atuukiriza endowooza ekigendererwa kye. Kyampisa bubi. Kyampisa bubi kuba natula n'ensiriikirira. Nebimukutegera naye saasooka kyogerako n'ensooka n'enkireka. Waayitawo wiiki emu ne nkubira omukyalo oyo munnakenya yali atusuza. Ne mugamba. Nafuna obuzibu. Kubanga yono omwami enkeera yangamba ddamu okubira ani akufunira omulimu nze bensuubira tebakola ki tebakwata masimu. So, akutwala ewuwe. Nakugamba nti beerako wano wagenda okujja akutwala ekumulimu. Yangamba osobola okubeera nga wano ng'ogenda nga bw'okola nja kufuliranga emirimu. Oveeyo eri gy'osasula sente. Eri gy'ensasula sente. Okay. Naye after just one night. Kyali ekiro kimu ekiti. Nakukozesa. Teyaddamu nakubyogerako. Kati ne mmala ne nkubira omukyalo omu na Kenya ne mugamba nangamba Bannayuganda bwe batyo. Bangi nnyo abasajja bwe batyo. Naye ky'ogenda okukola, ojja genda ku mulimu okole, Mukama ajja kuyamba. Omukyala n'addamu n'anfunira omulimu omulala ne ngenda ku mulimu. Kati we ngenda ku mulimu wayitawo omwezi gumu. Mwezi gumu ngoma zo kufuna omulimu. Nagenda nembeera yo ku mulimu savaayo nabinaliyo. Olwofunye mulimu ki? Era gwa mu kiyumba. Ng'ofuna bugenda mu different houses okola mu kiyumba oba okwataganye nabo n'okolayo emyezi egiwera ne mukanya sente we tutyo. So ng'osazeewo okuvaawo omusajja ono nga w'ogenda eri. Olwo olwedi kati nga wano ovuddewo ogenze mu kiyumba. Nedda nze omusajja kasaya neefuulira ku makya era nakubira omukazi ono n'angamba komawo kyonna kye yabadde abala ye yakimaze gwe komawo n'addayo obuzinga bugamba nti kanzire ye waka gye mmanyi naye weyanfunira omulimu n'eŋŋenda omukyalo oyo wali wayise ennaku nga bbiri n'embeera y'omwezi gwali gugenda okuggwako nagenda okwesanga nga olwedi nafuna olubuto ekiro ekyo kooro oluvannyuma lw'omwezi Emyaka olumusi gyali gigenzemu ebiri. Kati nga tomitinga na muntu yenna nti oba ki oba ki naye olwo olunaku lulokaloka. Kajjukira nti waliwo protection tokozesa family plan bwe mbeera nga oli just bw'otyo kuba tolina ky'osuubira nti ki nga siina kyakkola. Kuleka okukkiriza ogende n'ebigambo bye. Kumbe byali bya bulimba. Nga byali bya bulimba. Kati omala okumanya nti oli lubuto omukubirako. Omwezi gwali guyise ne mukubira ne mugamba. Yangambe ekigambo kimu nze nina abaana bangi. Ate sente ze nfuna ntono siyina buyambi bwe nsobola kuwa. Okuggyako yiiya ogyemu olubuto olwo oweddeyo ewammwe. Ku bibiri. So bakuwadde ekyokusalawo olusalawo ekiku byonna. Byansobera kuba natuula ne nkaba omulimu ngwagala maze ebbanga sikola maze ebbanga kola naye nga sifuna sente kati nga period gye ngamba ati kati kankole mbeeko kye neetetenkanyiza nina abaana babiri abali e Uganda benina okulabirira maze period then siina kye mbayamba buyambi buva mu bantu balala kwewola ku dda eno kati neeyongeddeko ekizibu ekirala ebinsobera natuula ne nkaba neeva ku mulimu ne nsaba Mukama wange kuba baali balungi
We nava ku mulimu ne mbaganja agenda kuwumulako olunaku lumu nkomewo mulimu nali ngwagala naye nalemererwa okusalawo. We nava ku mulimu ne ngenda we twali tusula siina gwe nagamba. Nagamba mukyalo oyo yeka yali atusuza. Ne mugamba nkoze ntya embeera eri bweti ne bweti. Wabula naye byamusukako kuba yantunuulira ne nkaaba naye n'akaaba kuba bye nali mpisemu ng'olwedde bingi. Nangamba ky'ogenda okukola kati gwe yino okwesalirawo. Bangi bajjamu embuto si gwe osoose. N'abalala baba toloosa oli n'amujjajja amugye. Mu kifo ky'omutwala wa Yiino mumutwala ye n'asooka kukola ki? Nangamba abasinga bagezaako ne bazijjamu. Nangamba naye ekizibu kiriwo ky'amaanyi. W'ofunira obuzibu wonna manya nti oli ku lulwo. Nangamba abalala aguma n'addayo ewaka n'agamba kanzireyo ewaffe. Kambireke byokola nzire wakanzire wakanzale. Omulala ajja kugamba tuulo okole ki? Okole. Ne mbuuza kati nkoze ntya ku byonna. Nambuuza oyina abaana mmeka kunze nina abaana babiri. Nambuuza wabazaala oti nungaana bazaalanga bulungi nalinga sifuna buzibu nnyo bw'amaanyi buli awo. Kuba nalinga nkakaalukana nga nkola nzire eno nzire eri. Nangamba nze amagezi genyinza okuwa okugyamu wano olubuto e Saudi kizibu. Kizibu. Ruyinza ogaana ate omwana ojja tuuka omuzaala nga yagongobala yalemala ate eddagala lya bbeeyi ate tosobola genda main hospital okujjanjaba kuba jjukira tolina bikwogerako twalite tulina byenjogerako. Nangamba ky'oba okola eyitha kuddayo wammwe oba kuguma na lubuto osooka okoleko samu period walaba nga okoze ku kasente oddeyo naye nga olina ky'olina mu nsawo. Natuula n'enzira yo ku mulimu. Ne ngamba kankole. Ng'osazeewo okole ekiseera ekyo ekigere paka olubuto we lunaawo. We lunaanemmerera nga nkola ki? Nga nkomawo. Mpozi bakkirizaayo olubuto okukola? Ya bo nga Buwarabu tebakiyina mbuzibu. Kubanga nze olidde kamena eri mbagambye nti ndi mufumbo nina omwami wano nga sibagamba kituufu kine nga mbagamba ndi mufumbo nina omwami wano. Kati bo ne bakitwala baalaba nga ndi buto ne balowooza nti ddala mwami ki ndi mufumbo. Naye ate era ebiseera ebyo baali batono nnyo nga muntu eyeewaayo gamba nti kuzaala nga batono nnyo era abasinga bazijja nga baba ne bakomawo nga bafuna obuzibu bwe butyo. Nembeera emyezi esatu ena. Mwezi ogwokutaano nenfuna obulwadde saategeera naye ng'omugongo gunuma nnyo sayidi emu ne mbagamba njagala genda wakamala okufuna obujjanjabi. Kati we nakubira omukyala oyo n'angamba nkubuulire ky'olina okukola n'angamba people are so negative. Bw'okomawo wano ne bakulaba bagenda kulemesa okukola. Tokomawo wano wabula kye tuba tukola. Kanfune ennyumba tufune ennyumba. Ofune w'obeera wadde nga kigenda kubeera kositiri kwongeramu ku ssente. Nga bw'ogamba nti kanfune ka luumu akange nzeka. Mbeera omu nangamba sooka weewale emikwano weewale byonna byonna sooka otuule weka bw'oti tulabe kye tuzzaako kuba bambi yali sooka ini nga ayina nnyonyi ekisa nangamba ayina banakenya banange bazadde bayina abaana basobola okugayidinga ne bakubulira ekyokola naye bw'onoojjamu bano bano bana Uganda ogenda kulemererwa ogenda kugwamu amaanyi naye okyayina bingi ebyokukola. Era we navaayo ku mulimu yanfuna driver n'antwala ewa munakenya mukwano gwe. Nembeerayo ne banzijjanjaba ne banfunira ne roomu ssente ze nayinawo ne tusasula roomu ne nguliramu just obuliri ne AC kuba toyinza kubeera nga tolina AC. Ne mmala okusasula roomu nenzirayo ku mulimu. Myezi gyali giwera nga musanvu era nga complication yeddamu. Nangamba nedda ky'oba okola katufune tukyuse omulimu toddamu kubeera mu kiyumba full time. Komawo kasoobeera waliwo wafunye nja kufuniranga emirimu ng'ogenda n'okola n'okomawo working hours. Nangamba ogenda kutandika okukola like in hours. Ng'okolamu essaawa ntono n'odda ewaka n'owummula okusobola okumalako. Nangamba okubeera mu nnyumba kati period egenza ate oyinza obutamalaako. Ne nkomawo bambi natandika ng'okunfunira emirimu. We giba girabise nga ngenda nenkola. We giba tegirabise nga mbeerawo. Nga mbeerawo. Kwe kukola. Ne natandika okukola mobile cleaning. Bali bayita mobile cleaning. Na connecting amanakenya bana bali baluddeyo abaali babikola. Nenzira mobile cleaning. Nga lwemba sisobodde sigenda. Lwemba mpulira amaanyi ngenda nenkola. Nengezaako n'okubirawo mine mugamba neetaaga buyambi. Nangamba nze siina buyambi bwe nsobola kuwa. Kwe yali akyaliyo. Yangamba talina buyambi bw'asobola kumpa. So mu kaseera k'olubuto omwami ki kye yakukolera ky'oyinza okujjukira nti kino kyakale yakinkolerako? Tewali.
Ate mu mbeera y'okuwuliziganya gwe wakubanga weka oba naye oluusi yakukubirangako. Ng'okukubira essimu. Olwo olumu ng'akuba ankubira. Ne mugamba gye ndi. Oli otya, owulira otya, omalako otya ku nze gye ndi. Naye nga takwaddadde n'ekikumi. Nze neesasulira ennyumba, nze neesasulira medical bills n'ogenda ku check up, nze neegulira emmere nga buli kimu nze ne kyenoonyeza. Myezi mwenda giwera. Myezi mwenda giwera. Natuuka myezi munaana n'ekitunga wabulayo weeks nga bbiri omutwe ne gutandika okunuma kumu. Nemira painkillers paka we baatuuka okugamba mu pharmacy tebakyadda mu kumba painkiller. Ng'omutwe ogunumira side emu n'ekitegeera kiki. Ne bangamba genda mu ddwaliro olabe. Watwa nagendanga mu private clinic n'omukyala gye yantwala muna Kenya n'ampandisa ku bbaluwa ze. We nagenda okunkebera musikani ne bangamba tolina musaayi gumala. Omusaayi gwe nakati tegusobola kuwanirira na mwana oyo weetaaga omusaayi. Naye nga buli every after 2 days n'ogenda ne banteekako blood boosters ezo. Naye nga ziba almost 3-5 buli after 2 days. Era olwasimba oyo nagenda mu ddwaliro ng'era seewulira bulungi ngenze kunteekako omusaayi olubuto ne lunnuma. Olwannuma ne nkubira omukyalo ye yali maama wange, ye yali mukwano gwange, ye yali buli kimu era tewali mikwano gyange bannayuganda abandabako. Yangamba sirikira woli mpaka ngomaze kulaba kikiddirira. Era buli ekintuukako gwe nkubira. Kati we ngendayo ng'okunteekako omusaayi obuto batandika okunnuma ssaawa zaalinga 10:00. Ne mukubira nangamba kankusindikira omuntu ajja akuyambe n'asindikira omukyala muna Kenya mukwano gwe. N'abeera nange nazaala 5:00 za kiro. Omwana muzaala. Bali beetaaga 13-14 eze Saudi. Prosesi y'okuzaala. Kubanga namuzaala bulungi, saafuna complication yuno bwaki. That night we nazaala ne bangamba tujja kusobola okusiibula enkya midday naye sente ne batuwandiikira. Sente z'ogabe zaali mmeka? 13-14 miliyoni nga 3 n'emitwalo nga 2-3. Ng'ogenda zijjawa. Era wazijjawa. Waliwo mazo zikola ezo. Nayina mu savings zange entonotono. Kati ne nkubira omukyalo ne mugamba kiri bwekiti ne bwekiti. Nangamba tofaayo. Nja kunoonyeza sente. Bonna bomaze bonna botandise okola ojja kuzinziriza. Tata omwana tumukubira ko todda mugezi solabe. Ye yangamba kamukubire. Kwa nazala 5:00 gwa kiro ne mugamba namukubira ku 6:00. Namugamba ye congratulations. Sirika. Fue a coma. Nozala mwana wo. Omwana ali ku kikati. Omwana muna Uganda mukyala mukulu. Yono. Myaka 3. Yono wano. Yono wano. Ono mwana gwe wazaalira eri ku kyeyo. Taata wa omuwuliza ako kati. Taata bwe bukyanga nkomawo twamukubira nga tukomyewo. N'atugamba kaalabe. Awo we nakoma naye tetumulabanko naye tatulabangako. Omwana we tamulabangako. Alimu yemberero wazaalira. Kuba yajja n'amulaba we namuzaala. Nayogenaga n'omwana amanya era agenda mutomanya bwe gati nayogedde ne muzeyi wange ne mugamba ne sirika. Waayitawo emyezi ena baamukyusa ne bamuwa transfer okufa ffe mutwali mu riyadi ne bamutwala mu kifo ekirala. Era gye yava n'akoma okuba yakomawo 2019 December. Zeera nasigala na mwana wange nga nina kutoba na mwana wange. Bw'akomawo nga watukubirako ku ssimu olwo muli mutya gye tuli naye ng'omwana amanyi gye we n'abiwaabwe yagamba omwana waali. Newe tukomawo twakomyewo mu mbeera enzibu nga tuli balwadde. Mbadde nga sikyalina savings nnyo z'amaanyi kuba nina okuweerera abaana bange waka. Nina okwerabirira. Omala okuzaala omwana ono oddayo okola emyaka emirala. Kuba namuzaala 2018 mu December nga 6. Kati COVID 2019 natuule waka emyezi 3 sobole okuddamu okuguma kuba emirimu giba mingi. Nga giba mingi omukyala n'angamba sooka otuule ogume olyoke oddemu okukola. Ne mbuuza naye oluvannyuma kaki omwana ono ngenda muteekanga wa okusobola okukola. N'angamba nedda waliwo abantu abalera abaana. Bo bannakenya kale baali nga gye bali baluddeyo bannigeria ba Sudan. N'angamba gye bali abantu abalera abaana obulungi nga ky'olina kukola kunoonya ssente ye n'akulerera mwana wo gwe n'ogenda n'okola. Era natuula emyezi 3 ne mmala okuguma. Omwezi ogwokuna ne mba nga musomba we mutwala we muza naye nagenda okulaba nga ssente nnyingi.
nga spendinga nnyo. Nangamba muteke ya berenga asura yo, usasurenga mwezi mathiri. Mm. Ogura pampa, ogura mata, ogura vietagisa, gunomuwa, nomulekera. Rofu nyo gude no ginda nomura bako. So wachikeze sani chikura ko? E, namutu waranga wa miezi etano, paka miezi kumi. Nga berida yodara, nga ngenda bugenzi nemura bako, mba mfunyo gude. Oma anono, namutuma Anshin. Ani? Anshin. Anshin. Raja wantuma Anshin, yuchitegeza, dinya di abachi. Anshin mchalo yu muna kenye ya mbele lao. Yes. E yanko le labu lichimu. Mm. Kuwanga ya tuke itiselo mwano kufa mudeke yanga wa miezi kuminga ya mulira. Mm. Nangamba katevya deke ya tubireke. Mm. Zenja kuturangana. Kuwanga ya linga hostinga bantunga. Anonyeza bantu mirimunga linga agent. Mm. Ngatafa waka. Mm. Na atanika ngu kubira na ye. Mm. Anshin. Mm. Mm. Kati tuja COVID wa yingira wa 2020. In fact, nari njagada na kuda. Netata yali agami ntagenda omwana wa mutuma amanya wegati. Kusimu walinga teke denti ozadi. Te wagafa ako. Bo, amanya ago gawe inga bo. Mm. Mm. Na ye kati kusaa wazi nondi wa dembo mutuma amanya genjagada. Kati COVID yoye wa yingira wa mfebu. Nari wakoma wonga mazeno kwa. Nga mpuri rankoyo mbili guko ye. Nga mbalisi yomwana agenda awezo umaka. Kanzile ye waka. Na ye COVID wa yingira wa mfebu. Tuwa tule miezi mukaga. Okuva mugo kubiri. Paka almost mugo mnana. Nga tetukora. Mwina kubira mnyumba. Wali so strict. Kwa wabagari la wadala wako down ye yonanga. Tubira mnyumba. Na ye bambi njagama tineva za katonda. Neva za mikuano jange. Mm. Ba mama banji besiza na kumenya omuko omu abachara bambererawo abachara banjagara abachara bayagara omwana oyo nga pampa tezimu buze miezi mukaga sikora ekyo kulya techimu buze amatatega mu buze ne batubererawo kati mu mwezi ogwo musanvu ani yalwara yafuna brain tumor sort of nafuna ekizibu ku mutwe nyogezaako kumujanjaba naye unfortunately ogwo musanvu gwali gugwako Omuchara muna Kenya nafa. Nga ye muntu gwe tunuli de gwe nina. Buli kimu ya kuwa magezi kwa lavoti kwa lavoti. Kati de tunabana kuva mu lockdown chali mu nyumba. Na tufako. Ya yina abana babiri nga balenzi. Ane wafa. Jana siri kila wenti nengamba kati nkoze nti ya. Omuntu gwe mbadde nanga menta wange buli kimu kati ate na yandese wanyimirirawo kati ate na yandesewo sina kye nyinza kuddamu kukola buli kimu ne kinemerera kwa buli omu yatunulanga n'akaba n'agamba shiro genda kumara kooti omuganda wakolesewo nayita mu kiseera ekizibu ze kanyini nange ne ngamba basenga nfudde nevaawo naye waita wetu senga tuyino kusenguka wo twali kuba nyumba yali yagipangisa go bali bamanyi tuyino kusenguka wo oyino kuddamu bupya ate rudde mu hasolinge ononye wo bera ononye wo te ko mwana naye sagwa musubi nagamba ani wabagenze sigenda kuwanika kangume nenzira mune nonye nyumba wanta walala naye okuva anire yafa nafuna ekiroto mbulamu bwange Nine chintuwe chanzi jira, nenga mbanti, saa wazino, ani yafudale, saa vana abo. Yabade mama, yabade tata. Nafe tuli wanabasinga, tuhaswalinga ulaba nabafe. Ena kuyone kuruma, noru ara, novela kupana donore, mokuri ya naengoroza, nte umana anga, kwa zati ya, somi atia. Nagami kwa anu jange mumanyi, nileta ni kukunu unyezaba nangu ubiyambi. Kwa nangu, sanga sandi, chimekinzi. Abange, basigade mubanga. Netunulira omwana oyo nengamba wenfiira wano kati kwa bakyala bangi bafiiriddeyo abamu ne batabaza bannaffe batufaako nga tutunula bwe muti mu mbeere bannayuganda babiri twasonda ssente okubazza emirambo giza ne buli muti wange nekwangamba nange senga kintuukako era na nentandika nengamba mikomawo anro yafa nagamba kanve Saudi nzire Uganda naye nembeerawo Nwana mawa kufune nyumba, natandika kuita mbaka, mawa fikuwa basinga bali mamanyi mikuwa anojibu ya tukone kitinga mwge ndo kora. Ngamba gamba, ani ya fude na yetu itaga support. Pino kusupporti inga avana. Neba nafu, abalala bagenze mumbera wetyo.
era nayongera yo omwaka naye nga kyenoonya just kunoonyeza bannaffe buyambe ne njogera ne bannange ne mpandisa foundation lwakuba nti mbadde nkyali mulwadde nga sinatandika kutambula nga njagala basically kunoonyeza baana babannaffe abafiriddeyo obuyambe bannaffe abalwaliddeyo n'akomawo ng'embeera takyasobola kubaako kye yeekolera bangi gye baliyo nsanze abakyala ku deportation nzina mbeerawo wiiki bbiri naye nakomawo nga sitegeera nti nnyinza n'okutuuka naye n'osanga olinga yabaira yamaze emyezi 8-6 tayina ssuubi tamanyi kikyazzaako mumbeera eyo Alatisho nasoro tyo kukituuka ko nga nayo wenyini ukyayina ebikutawanya nedda omuntu yenna bwobanga wekkiririzaamu bwobanga ng'oyina essuubi mu bulamu mukama asobola okkubeererawo kubanga lujja asanze abakyala ng'amaze emyezi 3 ene Saudi naye nga nakugamba gumazeeko otya okutuusa n'omwana ono w'omutuusiza bw'otyo ne mugamba abadde Katonda nakuguma kubanga nze nkabye ku maziga nsuzeeko nga ntunula mbadde ku panado kwega buli mbeera yonna ngiyiseemu tewali abaddenga antuma tewali wabaddenga antuma tuzuku ogenda okole naye nga neebaka ssaawa 9 mbeera okwo kulayini nga noonya mirimu ekyali omukama wange ayagala oba tewali wakoonyeeko weziwera ssaawa 3 mba nazo kuseda nga ntudde ndi ku ssimu onoonya mulimu onoonya ku mikwano gyo waayo oyinayo omulimu nga tewali yakufoosi nze nti no oyina ogenda okola oba osobola okwebaka naye ng'oyina okuzuukuka ne weewayo n'ogamba nina ogenda okukola naye n'olaba munno nga yalemeredde obulamu bugaanye n'alwala tamanyi kimbe kikimuluma nze nakuwa ono ne bagamba nina covid nga nakadda kubasengola embeera gyetwali tufaananamu ffena nze abanange bantunako ne bakaaba ne bambuuza mami wabaaki mami kiki ne mbagamba ekikulu nkomyewo ndi mulamu bisigadde temubitunuulira benali nsuubira baganda nge temunaye gula ina kasente nga mukubira essimu n'agamba nja kulaba n'olwaleero tewuli yatuuseeko kumanya wa woli oba abaana bali batya oba olyakyo oba obeerawo otya kati omuntu wabanga yakunaabira mu maaso n'akulekera omwana paka piriyodi eno kati mba nkunoonyeza ki naye okimanyi nti omwana wo waali twakomawo tuli balwadde era si tugenzi gye nwane naawe sisobola kati omwana yani bamuyita mwami nsubuga Steven tewali mawulire gonna nti yakomawo kkowa n'akyali eri yatusooka okukomawo yakomawo 2019 ye mwali olwo era abadde mwali nga ye yatandika dda okukola yasetoli ng'akola bibi toli mu kaufu bamunoonyaako kamwagazaki mutambuzi mu kuzuuma bw'aba yandekerera omwana ku mawanga kati ate nkomyewo akansobodde omutuuse ewaka nnwanyi olutalo okulaba nti mukomyawo mutuusiza kati at least mutwale ewaffe mu kyalo n'abeera eyo n'akulira eyo nimanya nti omwana wange kubanga kindaga nti omwana wange kuba bw'abanga wuwo sorry to ask ng'omanyi nti buvunaanyizibwa bwo wetagisa n'okugamba nti nomunange omwana ali wano oba tuli wano guwenyini gwofe n'ogamba omuntu ahasolinza tobyona omwana bamukomezaawo at least nange kankole ki kantandikira bana abaana abakulu bo ogenda okugenda nga tataabwe ayawukana naye era ekyasinga okuntwala ennyinyinyo it was that depression twali twawukanye kati ng'ate nze saagala nnyo mwana wange muta saagala kuleka mwana wange nga nina okubeera nabo naye ebbanga lye nabeera nabo kubanga twayawukana 2014 mu gwakusatu kati omwaka ogwo okugwako ogwokutaano 2015 nga ndaba bannange embeera gye bali mutesanyusa okusoma ndaba sigenda kumalako kati by then nalinga nkolayo obubizinesi bwange obwo naye nga ngenzayo n'okusoma emakerere nga ngenze ku diguri kati sente nezimbula kuba nali mu sekendi yange era nkola mass communication sente wezimbula neŋŋamba kati okutuula wano n'abaana bange babonebone listi ka ngende entobe y'emyaka 2 nsabe dedi yange ngende entobe y'emyaka 2 mbawerere nkuba nange bwe nsevinga yali akuwerera ng'okyasoma emakerere nali newerera kuba nali nkola bubizinesi bwange nga nsevinga kati jjukira nga sigula mmere sisasula rent nga ne fizikali tata waabo abawerera kati nga nze nkola bwange bwakola ki kunnyongerayo kati otwayawukana nga buli kimu nze nnokiyimiriramu nendabanga simalaako era wenafuna idea eyo neŋŋamba nedda bwekuba kukola ng'osobola okukola n'okomawo kangende nkola emyaka 2
benga asobola okuyamba abaana bange nga nange bwe nsevi nga bwe nkomawo malirize kosi yange naye ebirooto byange byonna byafa instead nayongera buzibu nayongerako bizibu so tukitwaye nti oli omukyala eyasomako oba omuyigirize naye ng'ebigendererwa bye just tebyatuukira butuuka kuba nali nakola diploma mu human resource and management kuba kati nze nakulira ne mama wange ne stepdad wange ne mange n'afa kati nensigalawo nga nakasoningira bato bange kati obuvunanyizibwa nabutandika nkyayi kati okutuuka ogamba nti nesooka nkakola diploma nga wenyambako bato bange kati ogamba nti maze okufumbira nzaddawala neŋŋamba kanzireyo nkola edigulu taatawo dadiwo taata akuzaala ye taata yange yafa akyali muto nnyo nnyo kitegeeza taata ne maama baafa so mubenga na nebanga mwasigaza family weri twasigaza family weri by the way abasinga tebali bubi nnyo asaki naye olwakuba nti waliwo ntakolaganga tebaagala kumanya so mu period eno ey'emyaka omukaaga ng'oli Saudi Arabia okusoma kwabano kwali kuyimiridde ku taata waabwe kuba waliwo otasasulanga musaala olwo nga bwe okusoma kiba kitya obuseera ebyo nalinga sifuna musaala anti wange ono gwegambye gwe nabeera naye ebbanga eddene era n'ogenda nga yanteerawo sente ezo then waliwo noono mukwano gwange mbadde egamba ng'era yabateerawo kubanga yatuuka n'okufunira like ono omuwala omuto yamufunirakooko ne scholarship kuba yali asoma bulungi kati nga bapushingako ebitonotono nga bwe banoonyaako n'obuyambi kyegambye nti lwaki nagambye nti nina okunoonyezaako abantu abalala obuyambi kuba nanga abambeereddewo babadde balala nnyo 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 be sisuubira nako be siinaamu nasuubi gw'otomanyi nakumanya gw'otayinza gamba nti gundi ayinza okeera ekyakumakya naakolakati mu kaifuba okunoonyeza abantu abalala obuyambi ndabanga naawe yeetaaga obuyambi ogenda kikolaekyetaaga obuyambi bw'amaanyi ogenda kikola otya ekintu kino nja kusaba era ekirungi nti naguddewo foundation eyo eri fully registered nzenja eri fully registered foundation eyo gigulawo era namanya nti bw'okomawo ewaka oba tosobola gamba nti kankeere ku makya ngende nkole ki nkole ekintu ekyo naye mukwano gwange wafa nga wayiseewo akabanga nitandika okufuna abantu abakyala nga bampa ebintu engoye bakuwa engato bino kati nze natandika kugatharinga ebintu ebyo nga nze sente entono ze nfuna mbitikka ne mbisasulira mukago nemanya nti wetuuka lesi nja kunoonyaka na mukwano we mbaweeyo engoye oli muweeyo nga tatalina kyakwebika muweeyo era ebisinga ebimu birwa n'ebirala bikyali mukago bikyali musoo n'obbikiriyalinga kuba nagamba ne wensindika sente bwezisindikira bazirya kati okutuuka okulwana n'omuntu alisi kantwalekooko ebintu ebimu bikola era nakola kaweefube ennyonyo mubawalabu abakyala abasinga mikwano gyange nga mbagamba bannange ffe tuli bubi ffe waffe embeera nzibu naye omuntu akubuuza lwaki toddayo wammwe omwana mya lwaki tomuzaayo mbagambe waffe embeera nzibu kati nga byonna bye bampa making sure nti nkola ki nga mbituusa era yatandika kaweefube wakunoonyaako ku bannange nja kuba waakugenda abansobodde nga bwenoonyezaako n'abantu abalala bayinza okunkwatirako abayinza okunkwatirako yeso foundation is Anshin Foundation International. Anshin Foundation International. Erinnya lya mwana. Kuba naye musabira nti musabira nti abeere n'omutima ng'ogw'omukyalo oyo. Mukama amukuze abe ng'ayina omutima ogw'obuntu ng'ogw'omukyalo oyo. So nabadde nina okulaba nga omukyalo oyo erinnya lye terigenda kuba yabeererawo bannayuganda bangi si nze nzeka bangi era abasinga abamanyi bwotunula bwe tebagamba nti era omwana weyina mutuuma linnya lya ani. Because kiba kirungi omuntu okumusiima ng'akyali mulamu era ye nali mutuuma ng'akyali mulamu yasanyuka nnyo ng'amuyitanga baby girl kuba yalina abalenzi bokka babiri naye era yafa ng'akimanyi nti alisi erinnya lye likoze ki lisigaddewo kati neŋŋamba nonyi n'okutambuza erinnya lino mu buli ngeri yonna because I called international nti tomanyi oyinza okwegattako munakenya oba omuntu omulala si kyange nzeka nti oba munayuganda eka gwe nina okubeererawo kuba abaana be yali kabali Kenya naye era still ndaba nga kinkwatako kubanoonyaako mbalabeko bali ku ki kale ekya foundation nga tukitadde wabbali tugenda sobola tukusabira ekigende mu maaso wano kati wetuli essaawa eno
plans zo ziyimiridde kuki era kikyolubirirwa ne kikyotunulidde okulaba nti obulamu busigira bugenda mu maaso wadde byonna bibaddewo ekiruubirwa kyange saawa zino era wogambye nti wano woobeeradde siyinza kugamba nti kangende mu kanyumba kaluumu emu kubanga olwedde nina abaana ngaate nina awantu kati nga bwe nkugambye n'ebikulagirira n'otuukawo era byonna byenaabanga nkola eby'emirimu gyange ebya foundation nja kuba mbikolera wano naye ng'era mbadde njiga n'ebya baking ebyokufumba kati era abawala bange bakuze tusobola okufumba oba kukizi oba paizi oba dadizi netunoonyamu kati nimukunoonya ba clients mpola mpola netutundako mpola mpola nga wetambuza n'ebino ebya foundation kubanga tekikola makulu nti ogenda opangisa edduuka akeedi oba ogenda opangisa esimanyi woofiisi munayengenda kukola foundation nga tolina wadde n'ekikumi so kati neŋŋamba no nina kukolanga bintu byange bya baking bya kufumba wano waka then n'emirimu gya foundation kyonna ekiba kyetaagise ayagala okutuukako osobola omulagirira n'ajja n'atuukako wano ayagala otukwasizaako tuyamba mpola mpola naye nga olwaliro byebyensimbi bikyayimiridde ku mukwano gwo wano yakusasulidde wano Saawa zino nze subira enajja nga nina mu bantu bonna munnange bonna bandaze nti banaabira mu maaso kuba kati abasinga tebakwata na masimu gange kuba bakimanyi kye mbagamba mbasaba ssente zange kati liri just mukwano gwange no nakozi just kati mulimu gwetandisa okukola okufumba okukola okubekinga mpola mpola naye ng'era still bagenda kuddayo ku ssomero kati era nabadde mbitunulamu nga ngamba kati noono yennyini ayina okugenda okusoma ayina okutandika okusoma naye ng'era bonna buvunaanyizibwa bwange yatandika okwogera ayogera kati apiikinzemu oluganda list luli abadde confused nnyonyonyo mu kwogera ng'awulira ennimi nyingi naye kati atandise okupiikinga oluganda kubera twakomawo kale so olwobudde ndoza tugenda kuba nga tukoma wano emboozi yo simanyi oba wali akatale ke kakowulira twalisiza mu layini emu bbiri kuba bwobudde bugenze just akatale ke kakompozi njagala just kwebaza kwebaza mikwano gyange tiimu Saudi banange sina kyenyiza bagamba mikwano gyange abali e Dubai kubanga saba zino gamba ko munali Dubai n'omugambo waayo bwavu bunuma nti kyendi ko kimanyi nagamba ashira kankuweye etaano omanyengere gyobera weeyisaamu mu bantu mulimu abatasobola kwerabira kati twayinanga emikwano ng'omu muli gurupu mu mbeera enzibu nga tomanya nti no yakatono k'omuyambi naye kayinza okukola kyokepinga kati nina mikwano gyange bangi kati abali e Dubai abali e Saudi naye ng'ogenda okulaba akubirako akasimu kasooli waka atofaayo kino kiri so neebaza nnyo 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 bambi bannange bonna abambeereddewo abaagadde ani abansapootinze kubanga munnange okulabirira omwana si kyangu naddala ku ggwanga kubanga oyo kakati pampa yakazivaamu naye from day one nga yagala ayambala pampa naye ng'oli neyeevaamu omusaala gwe n'agamba akantu oleko olwatanungulire ani pampa nga tozimusabye aye talina bw'akuyita so omuganda wekyatasobodde kukolera omuntu omulala owebweru n'akikolera so I thank my group my friends bonna siyinza kumenya omu ku omu sala n'abagereka my number one tukutumidde nnyo mukwano Saudi nakavuma Juliana baagala nnyo bonna siyinza kumenya omu ku omu naye nga buli ambeereddewo nange nsaba Mukama Katonda ansobozese nsobole okubeererawo abalala katusabira ebitereri tata omwana tomukowodde wanatiris kyayongera okumanya nti obuvunaanyizibwa buno bubwe obuvunaanyizibwa tebabugamba muntu tebabugamba muntu ne waba mwana ng'akula ng'olaba tajja kuba na buvunaanyizibwa ne bwogezaako kikola otya aba tajja kuba nabo so the sinza kutandika kukolagira muntu okola buvunaanyizibwa bwe no so oyina omusajja omulambula mu bokati Rujia, omwana oyo awezezza emyaka esatu bw'ogattako omwaka ogwatutoja emyaka ena era nebaza Mukama Katonda musaba antambulizaawo kati only my responsibility kukuza abaana bange era nabo mbagamba kyempiseemu nti si kyangu ate sikibaagaliza ate abaana bali abakulu tebakufaanana sure naye ate ono akunonya afaanana lwakuba nti ono omulala afe yafaanana nnyo daddy we kugamba kale bayinza okuba kufaanana mu kifaananyi naye tebabakuwa kibange jasi ndoza lwakuba nti nga ogambye nti waliwo lwotuuka n'obeera mu mbeera enzibu naye nesikkiriza mbeera kunyiga kuntuusa ku kisenge nze stress nze ewala nnyo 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 ate nakigamba nga nnyo bannange Saudi nabagamba bawulire
okugamba nti nompe y'obulamu bwange efe sijjakiza kuba olaba bangi kati bava ku bizimbe nakola ki naamenyeka eya omuntu nabira depressi kainga w'ogambye nti lwaki tokutaata omwana tomukubirako nsulenga nyomba naawe kiba kitegeeza ngenda kweyongera kunyiiga kigengera kwongera kundeetera nkanyenya n'emmere ejja kunema okulya kati akitute nti toliiwo abaasinga kyokujjako nwana nti mazeeko ntyanze nganze ate bulobera n'obubanga oli mukkiriza ya obubanga oli mukkiriza ngo yine eddiini zekati checho kache tunulira bobo yagara nonya jangu I welcome eba to yagara leave it era sija ku stressing nacho ne baganda bange benda biddo kuva mbuto sawa zino sina balabako ko bamanyi boba bela side ki mwe bali muno mukampala mwe bali emakinde we bali umulala ali ku freedom site ina nedduka teba kuteba ko tabakubira tabanna manyanti Bachi manyinti na koma wa manyinze muntu ayagale nyo okulaga okubeera open. Bawe nakubone ntuka ku kisaawe. Oyo mwana mkwano gwange yanona. Ku kisaawe. Naye namugamba soko nkube ye kifananyi. Njagala memories zino zisigalewo. Embeera gye nali nfaananamu n'enviri natuka n'enzisalako. Ng'amaaso go n'amafuma zikwegamba nga fena tufaanana bubi. Naye yanku bufaananyi obwo nembuteeka ku Facebook. Era abasinga babula ba ku page yange. Tebaddamu nakumbuuzaako. So, naye ngaulira agamba ko gundi twalabye shira yakomyewo naye jabaki kye kya mutuukako so nembagalaga nti at least kasamba doesn't inakomyewo there is no need of calling yo kubanga namba yanga bajimanyi bajina aye se tu find sort of number so kula kusikwe buli so goro bikolagako ani tujja bifu na masao bajja kubaba bila bampola mpola tugenda kuba tufundikira emboozi ya fekati obudde obulaba butambudde bugenderedde ana artisti atusobodde okufuna ekifaananyi omanyi emboozi weziti ebiseera ebisinga ziba za kuyiga kyewayitamu ayinza okuba ali ku ntandikwa yaakyo naye nga tomanya tuyinza okukuunya omusajja afaananako oyo gwe basanga mu bulamu obwo yakutwala ekiro kimu weekiti ebizibu ne bifuuka ebizibu lwakuba ni twebaza Katonda bwe tulaba ku Ann artisti ekirungi kijja kuva mu kibi umwana mulungi alabika bulungi aina ebimusomoza taina aina just kifuba kyokka titwakomawo nga medication tulina okwesa y'amaanyi nnyo so spend the sente nyingi almost million plus naye kifuba kikyaganye tyempewo yamuyingira bwe twali tusula ku deportation twali tusula ku hadifulunga wano ate nga n'okwebika ekyokwebika tewali kizibu so kati weeks ez ebbiri ze twamala empewo n'emuyingira nnyo kifuba kikyali kiri nnyo deep kati chetaga medication takoloranti awana cyo kutira kiri wano naye mawugwe naye nga katenga netagera mutwara mudwairo bade mu bakebera mawugwe barabe kimanyi tira kijya kubera costly kare kati basabire abina birenga bitambura burungi emboozi yaffe ye yero nakora yutusinzide aside zeno eburenga nankuwadde je tusinzide mukyalo ndi yafunya makanda ge eranga asubiza nti ye mugumu obulamu okulanga bugenda maaso nga ali wamu n'abaana be abasatu babeera nabo mu makagano mukwano gwe ge yamukwatirako okulaba nga ate atambuza obulamu nze lujja ngenda saba Katonda abankuumire mwenna bayita mu kusomooza okw'enjawulo tuli wamu nammwe tubasabira mu kuyitemu ate mubeere bawanguzi mu byonna bye mukola tuli mabegawo ku nteekateeka zo foundation y'okutambula wana abawe kyonna ekizze tujja kubanga tujja tutambule naawe okulaba nga naawe okyusa obulamu amaziga gakuggweko n'abalala bonna abalina emboozi ez'enjawulo WhatsApp number yaffe ebeera wa wansi osobola okubeera ng'otukubirako awo bana otuweereza akamessage we tuba tufunye obudde naye budde bwaffe buzibu siga nti tuba tuganye buganye budde bubeera buzibu naye nga we tuba tufunye obudde tewali lwaki nedda tuba tukutuukako ne tulanga emboozi eyo ginyumiza abannayuganda omukutu guno ne tubeera ng'ate tugufuniramu wamu mu mbeera y'okulaba nti tuwanyisiganya ebirowoozo n'emboozi ez'enjawulo ezikyusa obulamu bwaffe Katonda batukuumire ate paka pulogulaamu yaffe enaddako n'ekipya kyonna ekinaabira busaidiyo tujja kuwa omukisa okulaba ng'ate tutambula n'okukirambika eri abantu kale tukomye wano baganda baffe tubasiibudde.